abasajja bali wano bakudaala abasajja badubula naye omusajja katolo wa maadula ate aduulira abalonzi katolo gwama ono avuddeyo n'aduulira abalonzi n'abagamba yetaagala mumanyira talina nnaku yonna abadde bamanyira nti bampa akalulu talina nnaku talina na budde gwetaba mu mboozi z'abaavu omukulu oyo katolo gwama yabadde agezza okubanga yanukula bannayuganda ku byamutokako mu biseera by'okulonda katolo gwama ono komediyani muzanyi wa mizanyo omu kwa siya bazimba industry ya Uganda. Lubwama ya sara wache omu kumibili mbuku mina mkaga. Na jina mchisinde chichi ya itanga solida Uganda mumu. Bwache omu kuru ya sara u neye wayo. Na agama kajia avuganye. Mbwajana avuganya ya jira kungombe gama timupe na ngengende ndieko. Bande Uganda temali babi kubange ngeji ya leo genda mazimata agenda kuri ya tena cha agenda kula yo. Yali akafambulu wa ndebwe, pressure zimbulu menye vidala. Bamwa akalulu uko kushikilia banafe abantu baga south mu parliament kanulu mangwacho na abira yo kumale bamba gwamono tewali nyonyo chiriyao chigangwa tchakoze nyonyo eri bantu be south baga south okujja kawo tubadenga baga mati abadenga badulira okuba kudale nokubogeza ebigambo nokubaisamwa basa abalonzi be ezimu ku mbirigeza bila kanulu gwamoko wa parliament kwekera kumacha najirega nupu ne people power yagama tinupu kabina katono nnyo ye katono kwa makasinga amani kebena kimaiza mu manyira nupu ne musimba ko Aloysius yani Aloysius mukasa oyiwafako na kuba katono kwa makalu katono kwa mwati kwa agambi banna Uganda se abagambye ndi yenga katono kwa ama agambi ndize sirina naku kuba nevugira V8 era mbeera mu gorofa yange mutundwe mu Kampala. Nayingira ebyobufuzi nga ndi musajja mugagga temunteeka mu mboozi z'abantu baavu. Mukadde kano ndi mu kujaguza n'abawagizi bange tuwuliza nnyimba nseenekerevu nga bwe tulya buli nnyama gy'omanyi. Sirina budde bwabo abaluma omutwe kuba bawanguddwa kuba tebabeerangayo. Mugambe bannamawulire bannammwe nti ntandise okunyumirwa obulamu. Bangi bakyajja wano nga bansaba fiizi n'ez'eddwaliro naye mbasindika wa mubaka omuggya oba omupya ye mukulu oyo katolo gwama agambye nti mumwesonyiwe ali mu kulya ssente ze ali mu kweyagala ye agenda mu palamenti nga olidde musajja mugagga talina budde mu nyamboozi z'abaavu talina geerumya mutwe mbu akalulu akamukubye omukulu oyo katolo gwama bwatyo ensonga bazigize ensonga z'okudalya bannayuganda nsonga zennyo era nga gino gye gimu ku mize gye nsuubira that is one of the reasons as to why katolo gwama n'akalulu baakamukuba kwogera bubi n'abantu abadde ng'abantu abayisa ng'ekyozira abeera awo na manyirozo baye nekyayisimanyi naye teyamanya valu y'abalonzi be era bwe batyo bwe yabagamba nti mumpe ng'ene ndi baamuwa ate bwe yamala okulya bwe yadde ate efo ky'obagamba ensonga endala y'esimba yabagamba kimu nti kati nalya kati mumpe tugende tulye mumpe tugende tulye ffenna bannayuganda ne mugamba mukulu tulekeemu noonya gy'olira ewalala ogenda okumaliriza ng'omukulu katolo gwama tasimatuse paalamenti eno eya 2021 era nga batyo baamukubye akalulu naye nga gyali bwati bigo yasuula okubanga yanukula nabagamba nti aa ye mugagga tena nakutayagala kumanya bidirira nze bwa Emmanuel bwebali nnyo okubanga mutugoberera.